Okay, abali kumabiriza habo products mbabuza ko kansubire mjale ali bulungi. Senga na nyine bilungo, senga abaselebu na tela mba nsonze mwaka mpya. Nkuba mpya, nkola mpya buli kimu kiki. Kipya 2023 bwe mwaka gwe tutandise. Olwere na kuzo mwezi ziri start. Mwezi gwa Januari 2023 bannange. Anyongera okuba kulisa omwaka omukadde mukama Katonda yebale kubeera ng'ate agubayisa mbulungi nnyo. Abafunye ebizibu ebitali bimu tetusobola kuwakanya Katonda kubanga ate tewali kijja nga Katonda takoze eki tayagadde ate nga tasazeewo. Abaviiriddwako abantu baabwe mukama Katonda abagumye ate n'abagenzi abawe ekiwummulo eky'emirembe. Abantu bangi nnyo batugenzeko munaku enkulu obubenje bungi nnyo obwabaddewo naye ate tewerabira nti ggwe w'oli oli mulamu era oteekeddwa okubaza Katonda alina ensonga lwaki akoze eki akuleseewo. 2023 mbagamba kimu nti munnaaye gwe atafollowing asenga abaseleebu munnange olabye era ojja kubeera nti nno osubwa bingi nnyo ddala ddala. Kubanga ate guno omwaka tuzze ng'ate tumazeeko nnyo, tuzze ng'ate tuli bakambwe naddala mu bintu by'omukwano. Guno omwaka teri kukyawa, guno omwaka teri disappointments. Guno omwaka buli yabula omukyala, buli yabula omusajja ogenda kumufuna. Oyinza okwebuuza singa agamba ngenda mufuna ntya, hawu. Omukyala ogenda mufuna otya, omusajja ogenda mufuna otya. Ngejo nacho kibadde kikulemesa okufuna omukyala kigenda kuta oba kisirani oba kiki byonna bigenda kukola ki bigenda kuta. So mukwano gwe gwenda wenna ali eyo eyina obuzibu obutali bumu gwe tutuukirye butuukirizi waneeno. Kyesinga okubategeeza nti mu bintu by'omukwano byo twagenze wala. Mu bintu by'omukwano twakoze ki? Twagenze wala. Amaanyi toyina. Ebintu biganye. Jangu ofune amaanyi go. Ofune enkuba empya. Vamu eri enkuba enkadde kati beera n'enkuba eki? Empya. 2023 gubeere omwaka gwo ogw'ebyamagero, gubeere omwaka gwo ogw'okwagalwa. Tebakwagala. Gw'oyagalako y'agenda, gw'oyagalako y'agenda. Jangu ekisira nkikola ki kikuveeko ekyo nakyonakyona ekikutawanya ekikulondoola oba wamwe bafumbirwa oba tebafumbirwa gw'ojja kubeera wanjawulo mu abo bonna abafamire ojja beera wanjawulo nnyo kubanga gw'ojja fumbirwa bajja kukuba embaga bajja kukolera buli kimu naawe omusajja gw'okwana ye agenda tolina mukyala gw'otereza waka tolina mukyala gw'otereza naye mukwano jangu ebyo byonna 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 ebizibu mu guno omwaka tugenda kubeera nga tukola ki nga tubimalawo era tubeereyo n'ebyo ebizibu n'otuula n'okaaba omutwe ne gukuluma n'ogamba obankole nti waki nedda tulowooza bingi gw'oba oyagala okulowooza jangu obirowooleza ewange ate nga webooziza ewange kikiwetaagisa kulowooza bw'oziza ewange oyina kuwona buwonyi teri kola ki kulowooza. So guno omwaka tugenda kukwata kwabo bonna abakaaba mu mukwano abalumwa mu mukwano nga gwe tegukutambulira nako bulungi bukyanga ozaalibwa bukyanga otandika bintu bya mukwano guno oweevuma gwe tofunangako kusanya obulamu bwonna essanyu ogenda lifuna mu guno omwaka ng'olijjawa wano wennyini ewasenga abaserebu emulago ku bbiri opo zine cha chiani ya kakande. Watusangiwa. So jangu gwenerizi vubyona. Jangu na mikugujo jona. Ongambe tisenga watu gambe gunomwa. Kebintu vyo mkwano vikozechi. Obimaze. Senga gunomwa kwa watu gambe bintu vyo mkwano vikozechi. Obirinye kumsuete. Awa wati machogela. Na yenga checho. Bamikwano. Ata gunomwa katewela minantino. Tuna programu ya fempia. Omwaka kugweza okugwako nga tusosotode program sumi hampers ku surprising so kwa wena surprise bintu bya mukwano
mama waba mkwano go tata waba mkwano go mwagalwa we obitegere mitunga we bityo so bwe jango surprising e mkwano go muwe yakalabo ngano kati sani senga abaserebe nyinyi akola chi ayogera agenda kutusiza obubaka eri omwagalwawo osanyuke wade ba kuchaye bino bemba gambi tyo omuntu akuchaye bwantu babutume tubukubako surprise oh tugenda okuvao nga kubida akasimu baby tugende tusure fenna baby nkomawo wakane waba wayanoba oyagala kuza mwagalwawo nga yanoba gwoyitira mu surprise ulabe mkwano ko ajja kudde waka mufumbe musanyuke muzare n'abaana naye nga kye kimukomezaawo senga abaserebwa mukoze eki I'm surprising nze so gwe nonna mnanga ali eyo tosubwa programu zaffe empya ennungi ezigenda okubeera nga ati zibakola ki zibatuusibwako tobeera na kizibu eyo n'okaaba jjukira nti senga abaserebwa era alina sabbuuni ayoza anaaba akola skin byonna bikola ki obisanga waneno banaye nze bichimuja kibawa munaleka bulesi kusima lebe bichimuja kola ki nja kuchibawa ekizige ekinyiriza oli wa blacka oli mweru nze sifayo as long as otusa wano wendi nze nenkulaba oba no nyonyola nze nenko kisobola kola ki okubiranga kikolera senga waselebu ndi mulago ku bilio pozine kya kyaka kande wensangibwa 0700043714 ye namba yange esimu gyoba itako okubeera ngaonfuna era eri ku WhatsApp 0773369515 eya MTN naye okola ki eyita muso ogenda kubeera nga okola ki oyita kweze namba z'essimu okusobola okubeera nga ate ofuna empereza yaffe ennungi enganze egenda okubeera enfufu okusinga kujiri emyaka jitukoze eki jetuze nga tukola kino kigenda kubeera massive kigenda kubeera kya kabi era gwe jangu buzi tosubwa empereza yaffe ennungi mbagala nnyo era mbagaliza omwaka guno buli omu gumutambulire bulungi agufunemu ekyo kyayagala byonna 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 ebibala bye wasabye nsaba Mukama abikuwe era akwanukule fena twanukule kubanga nina byonna yetaaga nange nakoze eki nasabye so nsaba Mukama atwanukule yes atwanukule buli omu asobole okubeera ng'afuna ekyakola ki kyayagala ekya ekyomukwano kyo yakwanukudde dda ekyokwagala kyo yakwanukudde dda omusajja ng'omukazi wo takwagala oyagala muteeka mu kalooka ayagale gwe wekaweka jangu ofune akaki akalagala nawe omukyala bwoti omusajja oyagala mwagala bw'omu tomwagala kwa usigala tomwagala ko neiba tomwagala ko walawala iyo jakola ki jakola nawe jangu ofune akalagala omusajja omwesibireko aberere ddala wo oliokotegere amaanyi gaki g'omukwano obote oliokotegere amaanyi gasenga wabaserebu mubeere bulungi mbagala nnyo Mukama Katonda abankumire wena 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 anetaze wendi ndi available kusurprisinga kubira bukubizi simu nja kubira nga nkola ki nkusurprisingira omuntu oyo gwokola ki gwoyagala kasente katono nnyo obo ina oba toyina eno program yosobola okola ki ogikwasaganya mbere bulungi mwera watova ku mabirizi Habo Products Limited mbere bulungi mwera.